Zebra twasinga na Bungereza na limuto yeye agenda Tanzania ngenda nenzija ne musanga ayo na musanga akola kuoshi mpenga ya jiwamba nangamba mwana mutonga ninga kumanyi ne mugamba ya yenzi naze nangamba jangu uze moto kawa neno ne mugamba mwana sigenda kuoza moto kanze nafunya omulimo ninawe nkola chi ninawe nkola na ku hoteli wenkola sigenda kuweza mbuluka. Nangamba kari, nina yari anjagariza. Okuvole ntani kukula chi? Okuwa atagana. Tuwa vedo nga nitukuwa atagana. Mikonde mikole waka yungu yari yenu. Ntani kukuwa atagana wani tifuka bachari. Paka wetu wako mau. Paka wetu wako mau nange nengula chi? Nengu mau wano. Nangamba jangu kujimu. Uigiriza vane vikonde. Ne tutandika mpola mpola tuwe walio tuatandika unga kumitiana we tuatandika ne tuvayo ne tujja wano kutakali na gamba taka ino litado kulwachi kulwa bikonde kubanga ne sente zali kula na zijambi chi na zijambi konde olugendo lwa fene lugenda chine lugenda bweru chi zebura kale omutambula ne babwe mitwale itana ngamba ko chisegu yabampa data nokwate ebili kitundu na ikantu alemeka ebili kitundu nga naye mugenda naye nemba mugenze kulaba ani nemba mugenda ne wamuwerekera nga oba agenze kulaba ani akugamba waye ate nnagwe nazze naye ono naye gyali takusembya era nga ayina eŋŋombo gwosembya gwotambula naye kitegeeza nawe oba okoze eki nawe oba osembye nawe oba fala mu lulimi olwaffe olw'ebikonde tuliyita pesa bwayise baatukubye epesa olomusajja taddizika osijja kubalimba tebabeerawo eyerimba ngu asobola okwenkanakanaani omusajja ono abaana tubatwininga tubatwininze naye yampeddeku yangamba wenfanga okwatanga paadi abaana ne bakuba paadi ku bintu byensinga okwagala ewange njagala nnyo omujozi gwa Manchester ne paadi kuba paadi zezampa buli kimu kyenera ku nsi naye zo nakedde ku macanga sizaagala nga mpuli azikoze eki nga zintamye nga wamaze okuŋŋamba omusajja akoze eki omusajja agenze yagedde ku macya nankubira essimu naŋŋamba kukiseguya paku motoka namugaba mwana nga ndi mukyalo oyagala emmotoka ndi mukyalo naŋŋamba naye ŋŋenda alasha lwaki tojjayo kujimu n'onkwatira paadi ndi bubi namugamba nja kujja naŋŋamba ne mutabani womusuuliridde junia kuba namukuwa South Park na wali South Park jamu training abulungi neto yakala kola chi mu training nga nze simanyi bo musajja wanga ngambe bigambe bikula chi bisemba yo naba dendi awo bakula mpira kwa mani yu mba mudiro ngenda mu kisenge nda be simu buli mwansi ndi kila buli mwansi ndi kila buli manga nga buli manga ambo wae tuli dembo komanda bakoze chi bamukubye nagenzo kubira mutabani mutabani nga komanda yakoze chi ne bakubira mama wange simu wali omukyali yamukubidde bwe yamukubidde n'amugamba mutabani wo omusajja gw'abadde atambula naye bamusse kitegeeza balaka oba baagala bo bonna maama ate naye n'afaamu okitegeera ye n'azirika n'ankubira naŋŋamba ne bangula ne baŋŋa ate ne maama akoze eki kuba alowooza naawe bagenda kujja bakola eki kuba gwabeera naani gwabeera n'omusajja ne mugamba mungu waba bwatu bwageze ffe abasiraamu waabaana abakoze eki wana abageze naye bwayise tufiiriddwa nnyo oyo omusajja taddizikawo komanda takola ki baatukubye nnyo epeesa abasajja baatukubye epeesa nnyo nze amanyi bwe mpulira omusajja oyo mwana omusajja oyo kyonna obaani eyantwala newe wa pulezidenti waffe n'amugamba mwana pulezido nkwagala nnyo naye ono omusajja naye alina okubeera wano era nga buli wasisinkana pulezidenti
tandika bulwake na tandika gambu ono ya ino kulachi okubeya walunga taku sembi ya elanga gamba nyo to sembi ya mtu kukulachi gori na ye bebe bigambo byange kumanda tugende tumuzike ncha mukubile saluti ya semba yo salamu alaikum nani niza DJ Nimrod mchizimbe aze msoro kungu bagira muganda we oyo zebula abata wanyo DJ Nimrod nga mugamba kuhira sente kukumulima nyimba za kamilioni era Nimrod agaga wadenyo kuzebula kwa nyimba za kamilioni era chokola kawali basebo ne manyago tufunibi okulia pola nenga temwela vya nape tukenda kuta mokula wa entertainment sawa yona na kuzo mwezi nga kumi na munada januari tukenda kuta mokula atumazo kuronda tituronze ama zimakali ntingenda kusendia yo omukuru ono mwakansala muna nsonyiwa ama tumaulize muziki omusende kerefu nga wakakanyi vilo wozo nga wakubwa umula teri kudamu kuogela elamba densa wa kansala somadu oje osibule kuzebula senyage abasigade muna nsonyiwa tuna yugira mchalo Kuzele zebula. Banange family ya coach kitalo nyo team ya coach Zebla namwe tuso kuba kizanti kitalo nyo kino za sija chita cha boys 3 kino tichi na kawepe division chandi ba Kampala district owa Uganda yonna kino kitalo nyo ebyogerwa ku Zebla sina na bigambo by the way ensonga obwedda temunanda obwedda wendi nenga sina genyinza kujja kuwogera kuba kyatuyitiddeko fenna okuvajjo ekiro ebategedde enjegere eno okujjaku kyenjagala okugamba nti okufa teeka era fenna tujja kufa naye abakoze ekikolwa kino tuwanike mikono eri Mukama Katonda ye mwennyini yamanyi bwana asasula abantu abakoze ekikolwa kino Katonda yekka yamanyi bwana asasula abantu abakoze ekikolwa kino kubanga tetuyina kyetuyinza kwongera gaziya mu nsonga eyo wabula tugumya ngati nganze kansala ndugwa tubi ngumya famile ne ngumya ne timu ku jimu nsuubira natuseho dda ne kumakya tuli bumu ne kizibu nnyo nze nalabagala ne kooci ono 1998 ebwayise wano naye ebigambo bye embeera ze kizibu nnyo katusabire omwana mutabani waffe engeri gye yamufaananye ennyo asobole okupikinga omutima ogwo ate era atwebuuzeeko ng'abatuuze mu eriya tetujja kulekulira oba mwena tujja kubalekulira naye ffe abasigadde twegatte tulwanyise ebyo byabadde akola okulaba nga tubitwala mu maaso bireme kusigalira siina bigambo bingi olw'ensonga kyetuliko kirala nnyo nsaba Katonda atugumye kino tekiriko gwagumya ffenna alina kutugumya because nti kino bannange oba tukyogere tutya aboogezi baayogedde dda ne boogera saagala nnyo kolokota gavumenti naye enfe ezitta abantu ku mmundu
abantu abafe mundu emundu zivunanyizwa ku government government kati government yeyino kuva yo ove nevayo kuluno ebintu ebintu bakubira banga bala ba film nika tibiri waka wetusula tono ba film uni wamkubiye bakubide jindi biwa kati biri waka wetusula kati wewebuza ngawe nebuza zebula okumuku kwa masasa agogo na iya ziza musangoji zangoji okutasura kumutu wala mkoji na avunano weba zinyo ngaba lalaba avunano anyway panna monsonji we ebi ntubi no biru ma wenzo kwa galo kweli kerezo mtabi ogira ko nene ule nga chikukuteko ocho ogire ko dano chitukwa atako nyo one bitazo kibitu kwa size nsonji luwachi msije na uza muna ncho wagirani na kukama nchifagira ene alu mnefasa vino mpikisa sasa isemba yu katonda atasensi ye so mkono kwa uwe chisa atasensi ye situina mtubilala chemba gamba wanange wakumbu wazi wanange mwena tuteli katonda tuwanike mikono jafe tumulaja nile kujumumu dini ye wama mzikiri za ye katonda yaja kututa asabi nevi tuye tulaba katonda jabi tutasa kwa inanya ninsi nevi jirimu sina bigambo vinji mkulu MC kisawe katonda ukese nga tulibala okunjako kano kekatare keka waweta siri wano na yu weta wendi tuli mkula una because tuwa punyoku suvizi wanti awantu wanji wakenda wako kukwati uwa ee baji ya babu na yewe doza feba kumiwe dembe tuwe kumine dembe tulava akulachi atari watari ya kubanduru kati mtuwe mkwati lachi na watari ya kubanduru nolwecho katoda atukume nga nafe kwe tuwe kuma tuwelekele mganda wafe mkama karuna msonywe ya msobako tacha inanda ya msobako because ndi omundu watiwa ezibate zambize olunyo luwamu narutegeira ebibibie amuse ya byambala omundu watiwa nga zebula kwa yatidua tacha inachibine chimuvunani wako mubitawe bitu kufuze vye mitambuli temu kwecho kati zebula alinga mwana mtu apata ina msambo kubaba wasimote noluecho encha katumuwele kire tumzike na ye abasika temu uwa ise siri neba nafe maria unaba nafe abe mkampala uwa mjie la tukua atagane wa mtu wele chitole omsajone chitu chabade aina jimu javada zimba nzwe nari mkononya paluke nonya natuka une neya ma nesemiti semanyi mutabani wange korini korini uwe ne ya masemiti jukira mchize mmoronjo demu za jona agenze semiti ugo ne ya mayani banga ya limu tono kuche tutu useko mufunze oja kuja ono ne semiti nabu anaba asika denga ya wakule yembe denga wafutambula na ye mabiga wacho so jimu tujizimbe ebiloto bibi tukirire kwa mwafate ya katonda mtute na yale sewa atafu abantu ele bigendo wabi yabade bia kusitula wachi bantu so tuja kwa tila wamba nange ebiyo yevi ange mwe wale nyo mwe wale edala kwe wale kasa la stomach mwakuma kasa la kukonene wena rina chusubiza wate moto kayo na moto kata wina takisi sibe na kulugudo wale no kande pate taxi pili ogeze ogeze musonyi wako na bagambi na bagambi ndi chini eno njego eno njego mwini mtu ogele bintu wa oli mkwela likira na kunyorwa katebio kutambula nze doza nga kansala nduga udusoma nduga ulijo abachimanyi abachimanyi simanyi mwato kazikila kutuwa ila sente mneka aha kati nsubira nze kusawa sato njakuba ntuse wani buli motoka
Enele ana mtu analinyamu enkumi enzo tano zange. Mwenye kujo sasura mtu wa aroma nye mwuru kegeze mpameka. Enyegeze mpameka. Enyegeze mpameka. Enyegeze mpameka. Enkumi tano zange. Omutwaro ngo jana ngo tubirwege n'afya. Ake kata leke ke mbatendese. Mukuye mugalo. Muri mwe tegenda kugumu chikunda inake kumiyesa. Sasa sasa kina kawana. Onako rocha kumacha esayo mu chitundu tugenda kufuna emisa. Eyamgana afese kuna senyange esayo mu chitundu. Banda e masaba. Era pia tugenda musabira kusaye mu chitundu. Olubaje bahato aliwe masulita kuchalo kanzize wakuzikiwa sawa kumi ye masulita kanzize ilimu kazike na sibwa nukupaku sawa sabi zoku macha mpaka udutuka ye masulita kanzize atena tuina yu fighti pili kwa sebra senyange ya gamba abana abangi baina okukuba gana baino kulaga fight baino kukuba gana ilimu tuina yu fighti pili Tribe Mayanja, ne president ye nyini nyini Mohanji bebasa zo fight zo zibereyo. Tubake ndolunda bake ndokubagana, bake ndazinyumirwa, kubaze kasenyanga iyo musayi, zikina ba mu musayi. Tuba bebasa zo kwali basirikali. Ede chau tumaru musabira musayi mu kitu. Agenda kulekebwa ukija cha bajajabe. E masulita azize de tumuzili kusawa 10. Zebra senyange mnyimba za wadayagala, wadayinuli marwase mbu kwa gala. Monsonyiwe nyonyonyo. Abatu makumi yabiri mujyo wono musajja aine teka teka ze. Aine teka teka. Abavuka makumi yabiri mugende wa mwami wano. Mugobere ne aine teka teka. Ezo kuzi. Eye ncha. Bane mugende mugobere ne. Sababu sabi abavuka na daba boksa. Mugende mugobere ne. Abavuka makumi yabiri. Mudewali kakate nyima nyima zereka ereka lulimba lubaita owakabi ambe superstar bale muzikiri ze kijja lukube mu katono Mwaza njima zayaka, one kana kaima kayanga mulu Tende ni yaka ndomino Yeze, teba kusawora nawe Nubimba mwenea singu kwa gala Nesa wazino Abamu lakumu mulabiko Elati jinja kalu kumubu yimbo